Bino bye biva mu kukola lubaale ng'obudde bukuyiseeko, nti emirimu bwe gifa todda ngulu, nti bw'otonda olumbe osobola okubuna amalwaliro era n'obuna abaganga ab'enjawulo, nti obudde nga bukuyiseeko luli abasajja abaakwagalanga era ne bakuwa otandika okuba nga buli musajja akwebakako abanga atasiimye, ne bw'omusaba ekizigo kya kanaana takikuwa, nti luli bwe mwateesanga nti ŋŋenda kukuwasa oba ŋŋenda kukkiriza nkufumbirwe, otuuka akaseera nga naakukiinako kukyali wammwe tokyamulaba, nti luli bw'oba weeyuniranga abasajja nga bakukwana buli budde, otuuka ekiseera nga weegomba waakiri gwe weetungako naye nga naye tomulaba, nti luli bw'oba walinanga emikwano otuuka ekiseera nga weegomba n'omuntu atafaananika okuba mukwano gwo ku kyalo oba gy'otambulira, nti luli bw'oba wasanga nga abakuwa nga oli n'akuwa ng'avudde mu bbanga oba nga omusabye oba nga tomusabye n'akuwa, kati onoonya n'omuntu gw'osingira ekikyo kye wakola mu bulumi okimusingira ku essente n'abula, kivudde ku ki? Nti odiyo esoose tubabuulidde ne tubagaa nti mukole lubaale nga mukyali ba mukwano nga mukyaseka, ng'obubaka bw'ossa bulaga nti kituufu waliwo emyoyo egirina bye giŋŋamba naye tegiŋŋamba mu bubi, giŋŋamba mu bulungi. Ebirooto byenfuna si bya bubi, bya bulungi. Mukole lubaale ng'akyaliko akaseko, ng'akyali mukwano gwammwe, temumulinda kunyiikaala. Lubaale bw'anyiikaala abaali bakubanja badda ku bbali, emyoyo emibi gye gibeerawo. Lubaale alimu ebitundu bibiri, alimu ekitundu ky'emyoyo emirungi, alimu ekitundu ky'emyoyo emibi. Ne waliwo akaseera ng'emyoyo emibi giri ku bbali, giri mu kkomera, ng'emyoyo emizadde gye giriwo, kisinziira mu bubaka bw'ofuna. Ne wabawo akaseera ng'emyoyo emirungi gyadda ku bbali, ng'emyoyo emibi gye giriwo. Kwe kuloota ebisolo nga bikugoba, okuloota za akisidenti, kuloota ng'ogwa mu binnya, okuloota ebintu ebitali bya bulamu bwa bulijjo. Njagala tuwulirize omukyalo ono. Omukyalo ono alina ekirooto naye nga ffenna kitukwatako era nga kikulu ffenna gye tuli. Omukyalo ono agamba bw'ati nti yaloose ekirooto nga waliwo abakyala basatu naye nga balinga bawalawala bwe batyo. Mu kirooto ky'omukyalo ono agamba nti ne bamuwa ennyingo z'ekikajjo ndowooza nga 3 naye nga kuliko n'ensigo zaakwo. Ekikajjo ne kimuva mu ngalo ne kigwa wansi ne kiserengeta ne kikulugguka paka mu kadiba. Omukyala n'agenda okukinoonyaayo n'alemererwa. Wabula mu kirooto kye kimu ne wajja omukyala omulala, n'amugamba nti kankuwe kino ekirooto, no ekikajjo. Omukyala omulala bali abamuwadde kiri kikulugguse ne kigwa mu kadiba. Ne wajja omukyala omulala, eyo ye sekendi kyansi esoose efudde, eno ye sekendi kyansi. Ne wajja omukyala omulala n'amugamba kenkuwe, wamma kankuwe kino. Okitegedde? Abadde ali awo ne wajja omwami ng'ayambadde kikabuuti kya kitaka, alina ne sigida mu kyenyi. Ko omukyala ono nti oyo ye bbaawo. Ono n'agamba nedda amufaanana bufaananyi si y'ono mu kirooto. Okitegedde? Kakati zibaali teziri busa. Mu kirooto kye kimu ne zireeta omwami ng'ali ku pikipiki naye ng'omwami ayambadde ebintu bya bbulu. N'abagamba banne mugenda, bano ne batunula ebbali. Tebamufuddeeko, tebamunyeze, ne batunula ebbali. Awo nanno nkulaga abantu lwaki baloota ebirooto eby'obulabe. Abagambye mugenda, bano ne batunula ebbali. Kakati ne beetooloola ennyumba. Ndowooza kati eyo gy'asanze omukyala ono amuwadde ennyingo z'ekikajjo omulundi ogwokusatu.
ne balinnya olusozi nga luwanvu ne balinnya akasozi ne banyiikira nga kawanvu ne bamala ne bakatuuka ku ttoopu. Kati ŋŋenda kuvuunulira obubaka bwo buno n'omulala bufunemu ebyokuyiga. Njagala osimba olukono wansi nze nkujja amaggu osenvule, nze olugambo tebaalunkubira. Nze ndiwo okutuusaako olugambo ggwe n'ojjamu. Ate n'abamu baga nti olugambo luba lubi. N'olugambo lulungi kubeera na kati wano ndi mukola lugambo. Kubanga yakuwadde ekirooto yakisabise, kati nze mba mukola lugambo. Kati waliwo olugambo olulungi. Kati njagala osimba olukono nze nkujja amaggu osenvule. Okitegedde? Kati abakyala abasoose okuwa ennyingo z'ekikajjo zibaddemu 3 nga kuliko n'ensigo yaakwo ne zikulugguka zigudde wansi ne zikulugguka paka mu kadiba. Akatundutundu ako kakulaga nti jjajjaabo bajja dda ne bakugamba tubanja. Obubonero obwo oteekwa okuboza obufuna mu bubaka, mu kuloota ebya Lubaale, mu bubaka oba okuba ng'olina ky'omanyi ku Lubaale naye nga weewuggusa weesiriwaza ng'omuntu w'onoogamba nti nja bikola nja bitereeza naye ng'omanyi kyokka nga bakubanjiza mu kaseera ako mwennyini. Kyokka ggwe ng'omulya mmere weewa ekiseera oba n'obeera nga si by'oliko tobifaako. Okitegedde? Abakyala abasoose zentumwa ezisoose okugamba nti tereeza Lubaale naye bakubanja kusengeka Lubaale ono nnyingo ku nnyingo. Kyekikajjo kino ennyingo 3 Lubaale akuluma atudde ku masiga 3. Ensigo nti bw'osimba ekikajjo kimera ne kiteekako n'abaana ate ne kiteekako ennyingo. Buli kikajjo ekikula kisooka n'ennyingo emu, ennyingo 2, ennyingo 3 paka waggulu ne bakiyita empango y'ekikajjo. Kati y'ensigo bakuwadde okutereeza Lubaale. Bakugamba nti ggwe agenda okumerusa bino y'ensigo, gwe ogenda okuteeka ensigo mu balala. Kyokka tewategeera, entumu ezaasooka tewategeera. Bw'otyo bye bakugamba byafa ttogge. Kyekikajjo okulukuta paka mu kadiba. Bye bakugamba byafa ttogge. Empewo ze zimu zikugamba okyalinayo omukisa. Luli abakyala bazze 3 ababaka, kati omubaka ne bongera omu. Omukyala omubaka omulala azze nakugamba oba kiri kibuze kwako kino kyendeese. Oyo mubaka ow'okubiri, oyo ne muwuliziganya. Bwe muwuliziganyizza ogenza okulaba nga waliwo omwami ayambadde kikabuuti oba ekikooti ekya kitaka ng'alina ne sigida mu kyenyi. Omukyala n'akubuuza oyo ye bbaawo n'omwegaana. Kaakati awo nawo kanyinyonnyolewo. Omubaka ow'okubiri bw'azze ensonga z'aleese, ennyingo z'ekikajjo endala z'aleese ziri zimaze okubulira mu kadiba. Kati aleese ennyingo z'ekikajjo endala okusengeka ensonga z'abajjajjaabo. Kati omukyala ow'okubiri abadde mubaka naye mu bubaka bwe mwe mujjidde omusajja ono ali mu kikooti ekya kitaka. Omusajja oyo kabaka andawula, y'alina sigida mu kyenyi. Ekikooti ekya kitaka kitegeeza bukozi. Bw'oloota langi eya kitaka mu Lubaale etegeeza kukola, etegeeza bukozi. Bw'olootanga ekkanzu eya kitaka etegeeza bukozi. Empewo ne bw'ebanga ekusabye ekkanzu eya kitaka kitegeeza bukozi. Bwe bakusabanga ekkanzu eya kyenvu kitegeeza nti obulongo bukubanja okyali mu katundu ka musoke musookebwa. Kyokka ate bw'omaliriza Lubaale ekkanzu eya kyenvu osobola ogisanga waggulu mu bwa Ssewamala musoke ne mu bwandawula. Ekkanzu eyo ogisangayo. Mu bakyala batera okusangayo pinki. Okitegedde? Oba Ssewamala musoke tubusanga waggulu nga Lubaale onagguse. Tusangayo era ekkanzu eya kyenvu kyokka ne matandika era tusangayo ekyambalo ekya langi eya kyenvu mu bwa musoke musookebwa. Kakati ne kino nakyo bwe kiri. Bw'olootanga ekkanzu eya kitaka oba oloota kitundu kya bukozi, gw'oba ani yagikusabye oba ani yagikusabye kati nze nkikubuulidde. Oba oloota kitundu kya bukozi eya kitaka. Bw'oloota ekkanzu emmyufu ne bagamba ogigule nga terimu wadde ebbala eryeru, kitundu kya busungu kye babeera bakubanja okutambuza. Ekkanzu ya kiwanuka entuufu ebaamu ebintu ebyeru, amabala ameeru, sigamba ebiba. Okugeza oyinza okutunga omuleera nga mweru, ku mikono kusobola okubeerako obweru, oba wuzi eziyita mu bulago nga njeru. Sigamba nti otunge mabala 2 nti limyufu na lyeru, no. Wabula ebaamu enkuba eziyitamu enjeru, okugeza nga wuzi ezo ez'omuleera bwe bityo oba ne ku mikono bwe bityo.
kakati bw'olota ekkanzu ya kitaka oba langi ya kitaka etegeeza bukozi. Kati omusajja ajjidde mu kkooti ng'ekoma ku bigere wansi naye nga ya kitaka, okitegedde oyo kabaka Ndawula ajjidde mu bitundu bibiri, ajjidde mu kitundu kya kabaka Bulamu n'ekitundu kya kabaka Ndawula. Langi ya kitaka etegeeza bwa kitaka kya Nawansi, Ndawula kubanjiza mu bwa Gologombe bwe bwa kitaka kya Nawansi. Bwa kitaka kya Nawansi mwajjidde ke katundu akategeeza kabaka Bulamu ne kabaka Ndawula, ye kkooti eya kitaka. Era ng'ekkooti eyo ewonya mpewo, kabaka akubanja mubikka, obwakabaka bukubanja okububikka kyekikooti. Bw'oloota omukazi ng'ayambadde jaketi baba bakubanja lubugo lwa muzimu, empewo eba emufuuwa, oba omusajja ng'ayambadde jaketi. Kati bw'oloota omusajja alina sigida ng'ali mu kikooti paka ku bigere nga kya kitaka, bakubanja okubikka kabaka, kyekitundu kya kitaka, kyekitundu ky'ennyanga. Kyokka ekyo kitegeeza bukozi, si kubikka nti kwe kumala, okubikka okugoberera ki ekiddako. Kakati omwami omwegaanye n'oga nti si ye bbaawa nga wabula amufaananya bufaananyi, kituufu. Bbaawa ateredde tafaanana bw'atyo, bbaawa ateredde alina kkala z'ayambala, oluusi kkala enjeru, oluusi kkala eza green, bwe bityo kkala ez'emirembe. Okitegedde? Oyo ye bbaawo gw'omanyi. Kati ono ogambye si ye wabula amufaanana, si ye bbaawa wange wabula amufaanana. Kituufu ekifaananyi mwajjidde kye kitundu mwakubanjiza nga yeefudde. Naye bw'aba nga ateredde bulungi nga bbaawa alina langi zakola ki, zayambala. Okitegedde? Kati oyo kabaka Ndawula yeekwesemu akatundu aka kabaka Bulamu. Kati awo okomye n'omukyala. Okitegedde? Yakuwadde omweso, awo n'akubulaku. Kati wajja omwami ng'ayambadde bbulu, ali ku pikipiki, ndowooza abuuza mugenda, mwenna mutunudde eri, teri n'amutunuulidde. Otegeera ki? Bakutumira ababaka. Omukyala azze ng'ennyingo z'ebikajjo ziri zimaze okubula n'akuleetera ekikajjo, oyo mubaka wa kubiri. Yavuddeko omweso gukulaga nti mukama wo ye Ndawula. Okitegedde? Kati batuma omubaka omulala, y'ono ajjidde ku pikipiki ng'alina langi ya bbulu. Eryo jjembe likunonye, likugamba bantumye, gwe watumwa ku nsi, gwe walondebwa okubbulula ekika n'okubbulula ebyobugagga n'okubbulula byonna ebyali byabula ebyazikirira. Ejjembe ke kabonero mwe lijjidde likugamba tugende nkukwatireko, jangu nkutwale, jangu ligenda kukwatako osobola okubbulula ebintu ebisigadde oba by'otaamanya. Yoyo omusajja ali mu bbulu ng'ali ku pikipiki, kyokka akugambye tugende, lazima omukubye mugongo, omukubye mugongo, otunudde ebbali, otunudde wansi, otunudde eri. Bannange Lubaale agenda kuluma ensi eno, naye ng'ate omusango gubasinga. Mu birooto babatumira ababaka, mu birooto Lubaale abeerawo nnyo, mu birooto Lubaale ababuulira eby'okkola, mu birooto Lubaale abamanyisa. Naye okwebuzaabuza kw'omwana w'omuddugavu, okwewugguusa, okwewubya, biri kuwatisiza waggulu. Kale no mukyala ggwe, sitegeera lwaki osika omugwa n'ensi. Empewo zikuwa ebirooto ebyo byonna nga zikyali mu kisaazisaazi, naye olituuka otunoonya. Mulangira nyamba, Mulangira nsaba kunnyamba, Mulangira sina ssente, Mulangira ssente nzikutteko, Mulangira ssente zenfuddeko bufi, ssente zanfaako bufi. Gamba taata wakkwe ssente ezikutwala mu ntabaalo. Taata munnange bino si byaliko, ate baganda bange bw'obagamba si bye baliko, ate n'omusajja gwe nali nina Mulangira ngenza okujja nga twakyawagana. Tukooye ebibooziboozi ebyo. Mwenna bannamukutu banna intaneti oli ng'amanyi nti agenda mu mbiri naye ng'obadde ne ssente, naye ng'oyavuwadde. Tubakooye. Obubonero mubufunye ne mubuzannyiramu. Mufunye obubonero bubalaga nti mukole Lubaale ne mubuzannyiramu. Kati mujja mu maaso gaffe, tukole ki? N'otandika okunyumya emboozi enkadde. Nze Mulangira gw'olaba mbadde ne ssente. Nze ssente nzikutteko Mulangira, nze mbadde saagala kintu ne kinnemerera, mbadde soya kintu n'enkiremwa.
Mulangira mbadde ne ssente wansi w'enjuba wano ne mulangira ebintu byekyusizza bwekyusa. Mulangira ssente zifudde bufi. Mulangira nze banzibako n'obukadde obuwera 3. Kati onnyumiza nnyumirwe abantu abajja ng'obudde bubayiseeko ekiddako kubagoba. Era mu maaso gange kati kugoba muntu ng'obudde bwakuyitako. Tokyayina ky'olya, osaba busabye ate n'obusaba tebakuwa. Naye nga ozze olooto ozze ofuna okumanya wabula osika omuguwa n'ensi. Nditwala bingi teyatuuka. Ne bw'onooyagala ennyingi nga mu bulamu bwe olooto olinnya nsozi tojja zifuna. Teri Lubaale agenda zikuwa. Amakubo agenda gatta busina kuleeta bizibu bizitwala. Kati ffe ate tukooye emboozi z'oku mwenge. Tukooye okutubonyaabonya. Tukooye obbakwatirako naye ng'ate mwamanya. N'okugenda mu lutabalo ne kikulema. N'okugenda ku nsonga ezikwatako ne kikulema. Okitegedde? Lwaki mulinda embeera eno? Kati omukyala wuuno kati bano ababaka bali 3. Abakyala 3, omukyala ono yennyini yagaanye okukola kye bamugambye. Bazze n'ennyingo z'ekikajjo 3 nga kuliko n'ensigo, ng'ono yalina okumerusa eby'obujjajja bwabwe. Ye yalondebwa n'atafaayo ne zikuluguka paka mu kidiba. Ne wajja omukyala omulala omuzira kiseera naye mubaka n'agamba oba kiri kibuuze kikino ndeese ekirala. N'amulaga n'omweso nti ndawula akubanja naye ayimiridde mu siteepu mbi. Mutereezo olyoka omutegeere oyo ye bbaawo. N'olwaleero omwegaana lwakuba tategeerekeka. Kola omugje mu bwakitaka. Kyo kitundu kikozi. Okitegedde? Oyo omubaka n'agenda. Wazze omubaka omulala eryo jjembe nalyo ttume. Liri mu bbulu. Libuuza abange mugenda. Batunudde ku ttaka. Batunudde eri. Teri amufuddeko. Bambi omwami n'avuga n'agenda. Mputtuza ngeri ki? Bunaalaalika paka ddi? Mulinda bakola ki? Mulinda kulwala ki? Mulinda kufiirizibwa ki? Okitegedde? Kale nno tulina okubeera abeegendereza. Mwami oyo wabbulu bw'avuddeko nga tamugjeemu kalungi, omukyala oli nadda. Yaleese ennyingo z'ekikajjo owookubiri nadda. Omukyala ono agamba nannyini kirooto, ngenza okulaba nga tulinnya akasozi. Ne tulinnya akasozi nga si kangu. Ne tulinnya akasozi nga keesimbye. Ne tulinnya olusozi. Waliwo ekintu kye bayita olusozi. Ne tulinnya naye tuvudde ddaaki ne tutuuka waggulu w'olusozi. Mukazi ggwe okyalina omukisa. Okyalina wakweyimirira. Abakyala bali 3 baalemererwa ne bagenda. Naye okyalinawo gw'olina ng'akati k'ekibiriiti. Yoyo bwe mulinnya olusozi. Yoyo yaleeta ekikajjo oluvannyuma. Yoyo yakulaga ndawula n'akugamba kola. Ekikooti ekya kitaka kitegeeza bukozi. Lwe lusozi luno lwe mulinnye. Mwana ggwe kola Lubaale nga kyaliko akaseko nga kyakussiza obubaka obubalaata. Kyokka nga teteri bubaka bubalaata. Ojja kutuuka okubeera nti bakugambye ogenda kukola kino nga kyetaaga emitwalo 4 naye nga togirina ate nga mu bulamu bwo wabeerako n'obukadde obuwera 4. Kiri kuluma nnyo nnyo. Olituuka okunyiiga. Olituuka okulumwa mu mutima. Kale mbakubiriza mwenna abafuna ebirooto nga bukyali nga mukyaliko eriiso nga mukyalina amaanyi nga mukyasobola okutambula mukyasobola leebuleebu. Mbakubiriza mwenna mukole empewo ewatali kubawaliriza. Mwenoonye nga temumaze kulwala. Mwenoonye nga temumaze kufiirizibwa. Weewaawo abakuume lisodde ne ddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.